Omwami amanyiddwa nga Kyeyune Wilson ku kyalo Kabanyolo yasimatuse okkubibwa abatuuze nga kigambibwa nti yadidde bbulooka n'azissa mu kkubo ate teyakomyawo n'atemamu n'ebikata. Abatuuze bamukutte omukuba naye n'abaddukako, kati mu busungu obungi kye bakoze ne bakwata abakozi nabo babakube ate nabo ne babaddukako. Abakulembeze wamu n'abatuuze ku kyalo Kabanyolo mu Town Council y'e Kasangati District y'e Wakiso bawanjagidde abakulu waggulu babayambeko ku munnaabwe amanyiddwa nga Kyeyune Wilson gwe bagamba nti baagala agobwe ku kyalo. Kino kidiridde Kyeyune okusukka okukola effujjo ku kyalo nga ku mulundi guno addidde ekkubo ly'abatuuze lye bamaze emyaka nga bayitamu n'aliziba n'aliteekamu bbulooka wamu n'okutemamu ekikata kya lumonde nga bw'abalabye n'ateekako kakokola tondeka nnyuma. Asuza abavubuka be tutamanyi n'abo bennyini abadde batulwanyisa batambula n'ebissi abadde n'enkumbi babeera n'amajambiya banywerawo enjaga ne bwe batunuulire obalaba endabika yaabwe tetumanyi gye baava ku kitundu. Eringira yalisimemu ebikata jo yakozeseza chansi yo azze asimba ebitooke ng'ekuba etonya ng'abantu tebaliwo ate akozesa nti abantu bali ku mulimu n'aluka akozesa chansi yo n'obwo obusajja bwobwo obuli awo obutamiivu ate ne mukazi we naye atufuukidde ekizibu. Ku Sande yatemaawo ebinya ne tubiziika ng'awooza mbu simanyi ngenda kukikola mujja kulaba kye mbakola yaani. Abatuuze basazeewo obusungu okubumalira ku bakozi babadde akozesa kyokka ebyembi nabo ne bapeesimatulako ne badduka. Nonya 10 kubeera wuno. Naye omusajja ono mwamukyala wa Kyeyune, mwami Kyeyune kya Kyeyune bankozesa wano ne banga bali kuba ssente zange. Ne banuma. Ne bagala okuba ssente zange. Kyolira. Naye mazima ddala nzandu masikini yarogoluma. Nange nonya kubeera wuno. Abamu ku bakozesa ekkubo lino boogedde ku bbanga lye bamaze nga balikozesa. Abakulembeze b'ekyalo nabo baliko bye boogedde ku mutuuze ono gwe bagamba nti yabalemerera dda. Tuwandiikidde mukulu Kyeyune amabaluwa agawera naye Kyeyune taddamu. Tumuyita mu lukiiko tajja, tumuyita mu nteeseganya ziganye. Izi bwe twali ku poliisi bwe batutiisatiisa ne tugenda ku poliisi tukoze statement. Poliisi n'emugamba y'e Kasangati tozaawo kintu kyonna tokozesaawo nga ensonga zammwe tezinnabakuma. Lunaku lw'eggulo yasiibye asima ebikata ebitooke. Nsaba ne mwami Kyeyune yonna gy'ali bamugambe nti abatunze tebagenda kuzikiza bwe kuba kugobwa ku kyalo ffenna tujja kulwenyigiramu okulaba ng'akola ki agobwa ku kyalo kuba ebikolwa bye si birungi kuba ne mu yunivasite gye yali bagoba mugobe. Naye kikyensaba okumalawo ekyo kyonna ajje twogere n'abakulu nga weebali ffe kye twagala mirembe tetwagala buki butabanguko. Poliisi etuuse mu kifo kino okuziyiza abantu okutwalira amateeka mu ngalo okunoonyereza ku kwemulugunya kw'abatuuze bwe kugenda mu maaso. Byakayanja Amon, Crossroad TV.